Kakati General Otafiire, olutalo lwotandise ku General Ddamulira, ddala amazima ga Katonda ali mu ggulu lubadde lwetaagisa. Banange, omusajja muleke. Alright, olutalo lw'amaanyi lubaluseewo mu State House we twogerera ssaawa zino eno. General Otafiire atabukidde oba ayambalidde omukulu General Ddamulira. Videos n'obutambi mbikuleetedde mu maaso awo. His Excellency Robert Kyagulanyi kyakola gavumenti ayagala kugisuulawo kyokka ng'ate atali mu ggwanga Uganda. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni embeera etabuse mu ddwaliro, Pasita abyogedde mu maaso awo mbikuleetedde. Nyongera okujjukiza, video sooka ogituweereka like, bw'oba omaze subscribing wegatte ku mukutu gwaffe guno. Katutandikire wano, sooka owulize katini nnyo. Hey, amalaalo gonna agali ewammwe General Ddamulira ye yabatta. Ogamba otya mbu nno General Ddamulira atta abantu? Ffe nga tatutta. Singa naffe yali atusaddaase nga bwe mwogera, anaatuttatatatatta. Bannange, General tuleke, mukwano, tulina ennaku, tulina ennaku, tufa, tuleke. Tometta General Ddamulira kasa, muleke nga tulina ebizibu bingi, nga ffe abaana ba ghetto nga tubonaabona. Omusajja atukutteko, omusajja atwagadde, omusajja atuzadde, wali luddawa? Banange, omusajja muleke. Nkugambye, pressure after pressure mu State House, tebaagala Bannayuganda okumanya ebiki ebigenda mu maaso wali entebe mu ntebe. Nkugambye, video njagala tugiwe obudde gwe munankyukakyuka ali oba osobodde gisharingireko banno, gituweereka like esobole okubeera nga etambula ku sipiidi eya waggulu nnyo. Ate teweerabira okubeera nga osubscribing. Obadde okimanyi nti nno obutambi obwafulumye bwonna bwabadde part of the diversion plan? Njagala osooka owulirize omu ku ba data analyst mu National Unity Platform ng'ageza okubeera nga abikunyonyola. Wataalabye obutambi, mumanyi ekyokola. Ate namba zange ziyawusimbyeyo 373, osobola okuinboxinga ku WhatsApp kokka, tusobole okubeera nga tubikolako. Sooka olabe, tumale tweyongere. N'omala ojja n'obuuza abantu bye bayogedde ku budget, obakuba n'obatta. Anti the biggest export gye tulinawo mu June ono ze noodles. Abateesiteesi engeri gye batugabula, beesindika n'okwesindika, nze nsooka, nze nakusooseewo. N'omala ojjayo kibooko n'obagamba bayogedde ki mu bajeti ya Uganda. Ekintu kino bwe baba nga abateesiteesi bwe batyo basazeewo tufe tuve ku biri tudde ku bino, ekituufu kiri nti tuli ku noodles. Basupplier, abaweereza baffe abalungi, tusiima empeereza yammwe, temutukoze bubi. It is the biggest export kati gye tulinawo mu Uganda. Eturendize n'aba Nigeria ne batwogerako nti tubagabira kumukumu. Wemba nga mwabadde mwagala kutujja kwogera ku budget, ekituufu kiri nti era tetumanyi byabaddemu, era tetunnagiwulirako, tetunnategeera biki bigenda mu maaso. Tukyali eno, bakyatugabula, bakyatugabula, kuba ba abatugabula balabika si bakumala, naye pressure ziri waggulu, pressure ziri waggulu. Abantu sukaali alinnye, omusaayi gulinnye, emitima gikubira kumukumu, kubanga tolina bwotandika bakomerera abataddeyo. Ffenna tukimanyi, buli muntu alina obudde bwasiriwaliramu. Ojja kujja wano weyogeza ebintu by'amagezi, okondeeminga, okole buli kimu, nga waliwo asirise n'ezizo akuswaza nga bwe bakoze lala. Simanyi lala, simanyi lala yayogerereza yali ani alina gwe yali akondeeminga, bakaleese nga yali alina gwe yali akondeeminga ng'amubuuza oba talina bazadde, simanyi tannazaala, simanyi biki biki. Ezize zazze nga mukwano ziriko n'ebide, naye yensi tetulinaawo, tetulinaawo. Nze nakkiriza wemba nga mwabadde mutujja ku budget. Ah, amazima ga Katonda mugulu tetumanyi byerimu. Batono batono negwe osaaga n'ekintu kye bayita gavumenti. Gweoyinza olowooza mbu kino mbu kyazze, eh? Mbu kyagudde bugwi. Si kiwa zino zino enzija gye zijjamu. Bano bali bantu balinga abadde beetegeka, Nti ffenna baatuwa contract, tetugenda tandika okuyiwayo material mu nnaku z'omwezi bwe ziti. Ffe weetuli amasimu gaffe makyajinge, ate capacity tulina 1 terabyte, tulina terabyte temugisuubira kujjula, ate tetujja kugaana kubiraba. Ekyo nakyo kikulu, tetuyinza kugaana kubiraba. Ffe baani? Ah, simanyi byabadde mu budget. Bwe muba mumwadde mulwagala otujjako. Alright, nga tubitadde ku mabbali, Pastor Simu aleese bwino omukambwemuko olunaku olwaleero akwatagana ku His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Nkugamba ekigambibwa okubeera nga mbu ye egamba nti no twandigiyise sebusa mu Luganda, nedda, akakuuma obusa mu bantu. Kati gamba nti no feces mbu yasobodde okubeera nga erupturinga. Njagala owulirize Pastor Simu, mugambe ebyaddala byayogera, ebyaddala bikakasa oba just abadde agezaako okunyumisa emboozi, oba abadde agezaako okubeera nga ateekawo propaganda eri abaana ba nkyukakyuka, oba eri abaana ba NUP, eri abaana ba His Excellency Robert Kyagulanyi, emboozi esobole okubeera nga enyuma. Njagala n'okujjukiza Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa, namba ze ziri awo sembyeyo 711. Gwe njagala nkubuuze, gwe ali eyo omulabi wa Wonder Boy UG, President Yoweri Kaguta Museveni oba omwagazi ekyo ekintu ekyo ekyokubeera nga rapturinga eri emabega, oba gw'ogamba nti no nedda, omusajja abeere nga mulamu, pasita alekerawo okubeera nga atambuza amawulire agataliiyo. Sooka olabe vidiyo tumale tuyongereyo. Museveni alina ekizibu, yabotose, bagiyita batya, dramatica, bagiyita ekyeyo, bagiyita batya, director, bagiyita batya eyo eyinyuma, bannange, bagiyita rectum, mbu dramakita. Naye munze nasoma sciences. Museveni yayabise rectum, kakati ekiddako si yabadde awunya, bagenda muziba ennyuma, basikeyo payipu bagibotole wano eyite wano, kubanga dramatica dramakita yayabise, terina kyesiba, eyiwa omusaayi, ate nga abadde ne surgeries eziwera. Kati alina byayagala okusooka okutereeza awo, mbu agenda mu surgery kuba dramakita yayabise. Kati ne bwayambala pampa tebikyakola makulu. Kati bagenda kukyusa dramatica bagikubire wano n'ekituli. Si yabadde awunya ennyindo, bw'anaagattako dramakita mujja muwulira. Rectum leero si mpanama, empanama eri intact, naye leero dramakita ye yayabise. Eh, kakati awo bagiyita batya, takyalina, so agenda ku surgery. Nakugambye oli ani owa round about mu kiwato, alina round about mu gundi, bamugambye abdominal muscles tezikyasobola. Mujjukira secretariat gye nabaleetera eyali ey'okusamira Ndayambaje, bye yamugamba? Yamugamba mugenda kufaamu omulambo, naye kasita gunaagwa bwe guti, ewuwo tewagenda kuva mirambo. Muhozi mumulaba akyatwitinga, mumanyi ekimuliko, naye mulwadde. Muhozi mulwadde, Salimu Salemu mulwadde, Museveni yakubye dramakita. Kaakati waliwo bye baagala, baagala okuleka nga baparalyzinze buli kintu kyonna okusobola okulaba gwe bajjanjaba bamujjanjabe nga waliwo ekisiikirize, bagaanye okubika eyafa. Era ennaku ezo nga bwe mbadde mbagamba nti waliwo ekintu ekiri ku monitor, waliwo ekintu ekiri ku monitor mpola mpola, naye ennaku ezo Museveni yadduseeko e Rwanda mu kyama, ne bava e Rwanda ne bagenda, babadde balina emikolo gye bagenda okukola e Tanzania ku kijja kya Jeneti. Jeneti bamuziika, bw'aba waali aveeyo, bw'aba nga waali nga mulamu aveeyo. Janet bamuziika era bagenze ne babaako emikolo gye bakolera ku kijja kye, naye nga Museveni yayitidde Rwanda n'ava e Rwanda. Ne bagenda ne bakagame ne bagenda ku ntaana ya Janet. Bwe buti bwe buliba nga kampegaana nga tubagamba waliwo ababadde ku ntaana ya Museveni. Sale abdomino muscles ono dramakitas oli naye afa. Muhozi ekimutawanya era naye alina olubuto, alina empanama, empanama emuli bize ekirala.